abalabi baffe abalungi abasitatidde omunyonyi eggwanga olwaliro mu katundu kaffe akabo byalisi bubiri n'ag'omuweereza wa nambasa Gloria tugenda kuyiga n'okumanya ku byafaayo bya Colonel Patterson ng'onamanya g'amatuufu yali ayitibwa Lieutenant Colonel John Henry Patterson omwami n'eyazaalibwa omwami omuprotestant n'omukyala omukatuliki nga 10 November 1867 Effogin mu Ballymahon. Omwami ono yali musirikale enzaalwa ya Irish, omuyizi ate era omuwandiisi w'obutabo, amanyiddwa nnyo olw'akatabo ke akaali kayitibwa The Man Eaters of Savo. Patterson yeegatta ku gye lya Bungereza ku myaka 17 n'atendekebwa era n'akola bulungi emirimu gye, bw'atyo n'atuuka okulinyisibwa eddaala okutuuka ku ddaala lya Lieutenant Colonel. Amangu ddala nga Patterson amaze okutuuka ku ssemazinga wa Africa, baayanirizibwa n'ekibambulira ky'okutwagulwa empologoma ekyaviirako abamu ku bantu b'omwami ono be yali atambudde nabo okudduka mu weema zaabwe mwe baali basula. Mu 1902, Patterson yawummula okuva mu gye ate oluvannyuma n'aweebwa obuvunaanyizibwa okuva eri akakiiko e London akaali kakwasaganya ebyokuzimba eggaali y'omukka mu Uganda okusobola okulabirira emigga Savo mu Kenya. Omwami ono yasanga obuzibu bungi bwe yali akwasaganya obuvunaanyizibwa obwo. Bwebityo bibadde ebya Patterson, tujja tutandikirawo omulungi omulala ky'omuweereza wa nambasa Gloria.